kukirinda nanze mukatonda lumala I want to go to the house. I'm going to go to the government. Kubanga nze katongole nze ntongoze ebikoze eki ebiwedde mwe kubanga mwoli amugene mugula oluyimba lwaba student buli katongole abayo dirante ne wamutumwa mu lugavendu gwo mugwako n'olwekyo gwe muwuliza munnange oba mulabe munnange oba gwe atambula n'ebyobuwangwa n'ennono naawe weegayirire ekintu kino kiyinza okukkiramu kati ku ssaawa eno kiri ku munnaffe ate atali wa wano mu Buganda ennono ekukozesa Mayanja asobola okwambala, Kibuka asobola okwambala, Junju asobola okwambala, ne Kiwanuka. Nolwekyo, nsaba bakama bange bonna bonna mu ntikko mu gavumenti eya wakati, awamu ne mu bukulembeze bw'emmengo. Naddala Mama Fina, Mama Fina ensonga eno ekwatako nnoonya, nange nkunoonye. Otuusa obubaka, naye Uganda eyimiridde ku remote, ku buwangwa n'ennono. Nolwekyo, amannya gange. Nje katongole gutanyweke butubereyo mu busiramu mpita Musa eno mu bukatuli kino mpita Moses nolwekyo mpanisa nnyo omukono owekitiibwa omulamuzi nsobole omweyanjulira naye kinkoze bubi sisobole kukolaki kwogera mu kkooti naye nga enkundi eriwo bwa Maama Nakayima okuva emubende mu batembuuzi bwe busitudde enkundi bano abaana balwana kulaba ng'obuyinza bwa maama waabwe buddayo kuntiko nolwekyo mbadde nsaba era mwenamwenamwena abajjako emubende kyagulanyiro bagenda ne Ssaabasajja Kabaka nasikunyoma nakufuma nakufuula bakulembeze baffe samanza twagala okwebaza abavubuka ba Buganda abaze embungi mu kkooti y'olwaleero okuyimirira ne Namulondo banaffe bangi abavuddeyo ne bagezaako okuyisa olugayu mu Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka omulembe guno yagukwasa abavubuka. Fejeri ezibizi. Era njagala kukunga abavubuka bonna, Bankobazambogo, BYC, Kabaka Munyango, banga babonna okubeera obulindala nga Namulondo erumbiddwa. Era tetugenda kukoowa. Tugenda kujanga buli kaseera buli kanaku okulaba ng'ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka kitukikuuma kidda waggulu. Bantu bangi abavunana pressure mulimu yavuma presidenti yavuma speaker neffe tuli wano ku lwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Twesimye nyo, uva Uganda yafe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe, tukikuumenga. Ono mulunjo w'ekisa, otubeere Mukama. Otubundukuleke mikisa gye era baffe omukuumenga. Bampita erinnya kuba Ssaabasajja yalina amannya erinnya bampita twa lumala twali nga ndi mukodomi wa Kabaka omulimu gwe tukola mu lubiri twetufumbira Ssaabasajja Kabaka
neddira muso kyanaku nnyo ne tutoboolwa ate bano abaana bagezi aba bapuresha balina akabinja kaabwe woovaayo bwoti n'oyagala oyogere nti ani oyakutte ku Buganda bambalira gwe social media Luzira aleeta nnyo nze nga nyambadde olububu banyambalira ne banteekako gwe obutemu nti natta abantu naye nange sisituse sebase nsitukiddemu neŋŋamba oyo eyaŋŋamba nti natta abantu tugende mu kkooti era leero mukutte ne mumutwala mu mikono gy'ab'obuyinza tumutwale mu kkooti andage gye nattira abantu baagala okutujja ku mulamwa bannange temutya temuggwamu maanyi bakadde baffe baafa lino eggwanga Buganda esobola okuggwaawo etya mpola Kabaka yali tayisibwamu maaso niwe omwana yazze atulaga nti Kabaka basobola omuvuma Kabaka avuma gusinze Ssaabasajja Kabaka ali kukaabya amasiga tuli mukaabya omusaayi ali kukwata embazi nakugezaamu tuli mufumisa fumu nze mukodomiwo lumala twali nja kubeerawo mbeerewo paka buli ekinavaayo neddira musu kanfe kuba ab'ekika kyaffe bonna abatulwanirira okubeerawo baafa si wano woka mu Buganda batandika mpola olunagira nga batandika Kabaka wa Busoga omusoga yaŋŋambye gwe n'okwata ku Kabaka wa ku kyalo bakugobako lwaki tebamugoba ku kyalo kyekibonerezo bamugobe ku kyalo basonyiwe bamugobe ku kyalo anveeko agenda kati oteesa puresha bamusonyiwe puresha asooka ayige katusooke naffe tumuteeke ku puresha ng'erinnya lye tumuteeke ku puresha buli muvubuka wa Buganda aveeyo ow'enkole aveeyo ow'ebusoga aveeyo kuba neeyo kijje wamu tusooke tumuteeke ku puresha nze mulabye takyalina mutwe nze ogwange munene naye takyalina gugwe abantu batyoboola ogula akasimuko n'otandika okutyoboola edda bakadde baffe baazanyanga sonko na ddulu tetukyalina wetuzanyira tuyina amasimu gaffe getuzanyisa naye tulemera okuzanya emizanyo ku simu zaffe n'otandika okutyoboola abantu abakulu ate wetumala obatyoboola tuleeta byabufuzi nze nawe mba mpagira ekibiina ekirala ekikwatagana ku Kabaka twambuulira biri ebibiina nsuula eri ne nsooka mmaliriza Obwakabaka awangale ayisa basajja businze sitamanyirwa nyanja temanyirwa kalala nkoma mulyewuubira mbwembakikomeko Fred oweganda musajja wa Kabaka tetuyinza okutyoboola Obuganda nga batunyomola okubiisamu olugayu n'okutumanyira tetujiza kukkiriza ng'Abaganda era tuli bumu n'Abaganda bonna mbakubira omulanga mwenna abali eyo mujje akasajja kalobe kadda mu kkooti tuddewo tubeerewo tulabe akasayirwa omusango nga bwe tubaddewo olwaleero era mbasaba mujjenga mu bungi tubeerewo kasayirwa omusango mu mazima n'obwenkanya kategeere nti Ssaabasajja wa Buganda tayisibwamu maaso tamanyirwa mpologoma ya Buganda tegenda kubaga wetuli ali mukaabya abaziga buli mukaabya omusaayi ngalamusiza nnyo erinnya mbawanga nantaba nga nva mu Buganda kwenkwasu kino ekiri mu ggwanga oba ekiri mu Buganda bamaama b'eggwanga musudde nnyo obuvunaanyizibwa tetukyawa baana budde kubatereeza kino kyemulaba ekiri ku mwana oyo muzadde kusuula buvunaanyizibwa bwe bazadde bannange bamaama musudde nnyo obuvunaanyizibwa bwammwe mulese emirimu gyammwe abaana bafuuse ebisekererwa abaana bafuuse ebitategeerekeka kino kiriwo olwa muzadde kubeera nti teyatwala buvunaanyizibwa bwe bazadde bannange kino kyetugenda okulaba si muzadde woyo omwana yekka naawe muzadde munnange ali eyo bw'otootwale buvunaanyizibwa bwo omwana bw'otamukaabya mu buto akukaabya mu bukulu nsaba tudde emabega tweddaabirize tweddaabulule abazadde tuddemu tutuze abaana tubakuze mu nkuza entuufu bamaama ffe tuyina omulimu gw'okukuza abaana naye abaana tubasuuliridde nsaba
bannange mwenna abakuŋŋaanye ne tujja ku kkooti okubugiriza omusango guno nsaba tetuggwamu maanyi era twekunge tukomewo Buganda esigala Buganda kuba tuli Baganda ba Katonda guno omulembe gwaffe gwavuka tulina okulwanirira Buganda Buganda lwazi naye nga naffe tugirwanirira awangaale baffe kyakutirira mwanze mukomi lumala I want to go to the house. I'm going to go to the interview. Kubanga nze katongole nze ntongoze ebikoze eki ebiwedde mwe kubanga mwoli amugene mugula oluyimba lwaba student buli katongole abayo dirante ne wamutumwa mu lugave ndugwo mugwako n'olwekyo gwe muwuliza munnange oba mulabe munnange oba gwe atambula n'ebyobuwangwa n'ennono naawe weegayirire ekintu kino kiyinza okukkiramu kati ku ssaawa eno kiri ku munnaffe ate atali wa wano mu Buganda ennono ekukozesa mayanja asobola okwambala kivuka asobola okwambala junju asobola okwambala nekiwanuka n'olwekyo nsaba bakama bange bonna bonna mu ntiko mu gavumenti eya wakati awamu ne mu bukulembeze bw'emmengo naddala mama fina ensonga eno ekkwatako noonya nange nkunoonye otuse obubaka naye uganda eyimiridde ku limooti ku buwangwa n'ennono n'olwekyo amannya gange nze katongole gutanyweke bwe tubeereyo mu busiraamu mpita musa eno mu bukatuli kino mpita moses n'olwekyo mpanisa nnyo omukono ow'ekitiibwa omulamuzi nsobole omweyanjulira naye kinkoze bubi sisobole kukolaki kwogera mu kkooti naye nga enkundi eriwo bwamama nakayima okuva emubende mubate embuuzi bwe busitudde enkundi bano abaana balwana kulaba ng'obuyinza bwa maama waabwe buddayo ku ntikko n'olwekyo mbadde nsaba era mwenna abajjako emubende kyagulanyiro baagenda ne Ssaabasajja Kabaka nasibunyoma nakufuma nakuvoola bakulembeze baffe samanza twagala okwebaza abavubuka ba Buganda abazze embungi mu kkooti y'olwaleero okuyimirira ne Nnamulondo banaffe bangi abavuddeyo ne bagezaako okuyisa olugaayu mu Ssaabasajja Kabaka omulembe guno yagukwasa abavubuka ffe jje eri ezibizi era njagala kukunga abavubuka bonna bankobazambogo BYC Kabaka Munyango banga wa bonna okubeera obulindala nga Nnamulondo erumbiddwa era tetugenda kukoowa tugenda kujyanga buli kaseera buli kanaku okulaba nga ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka tukikuuma kidda waggulu bantu bangi abavunana pressure mulimu yavuma pulezidenti yavuma speaker neffe tuli wano okulwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Twesimye nyo, uva Uganda yafe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe, tukikuumenga. Omulunjo w'ekisa, otubeere Mukama, otuwe.
nukuleke mikisa jemira bafe omukumenga bampita erinya kuba sabasajja yalina amannya erinya bampita twa lumala twali nga ndi mukodomi wa Kabaka omulimu gwetukola mu lubiri twetufumbira sabasajja Kabaka neddira muso kyanaku nnyo ne tutyobolwa ate bano abaana bagezi aba bapuresha balina akabinja kaabwe wovayo bwoti noyagala oyogere nti ani oyo akutte ku Buganda bambalira ggwe social media Luzira leta nnyonze nga nyambadde olubugu banyambalira ne banteekako gw'obutemu nti natta abantu naye nange sisituse sebase nsitukiddemu neŋŋamba oyo eyaŋŋamba nti natta abantu tugende mu kkooti era leero mukutte ne mutwala mu mikono gy'ab'obuyinza tumutwale mu kkooti andage gye nattira abantu baagala okutujja ku mulamwa bannange temutya temuggwamu maanyi bakadde baffe baafa lino eggwanga Buganda esobola okuggwaawo etya mpola Kabaka yali tayisibwamu maaso niwe omwana yazze atulaga nti Kabaka basobola omuvuma Kabaka avuma gusinze Ssaabasajja Kabaka ali kukwabya amasiga tuli mukwabya omusaayi ali kukwata embazi nakugezaamu tuli mufumisa fumu nze mukodomiwo lumala twali nja kubeerawo mbeerewo paka buli ekinavaayo neddira musu kanfe kuba ab'ekika kyaffe bonna abatulwanirira okubeerawo baafa si wanooka mu Buganda batandika mpola olunagira nga batandika Kabaka wa Busoga omusoga yaŋŋambye gwe n'okwata ku Kabaka wa ku kyalo bakugobako lwaki tebamugoba ku kyalo kye kibonerezo bamugobe ku kyalo basonyiwe bamugobe ku kyalo anveeko agenda kati oteesa presha bamusonyiwe pulesha asoka yige katusoke naffe tumuteeke ku pulesha ng'erinnya lye tumuteeke ku pulesha buli muvubuka wa Buganda aveeyo ow'enkole aveeyo ow'ebusoga aveeyo kubanga eyo kijja ewamu tusoke tumuteeke ku pulesha nze mulabye takyalina mutwe nze ogwange munene naye takyalina gugwe abantu batyoboola ogula akasimuko n'otandika okutyoboola edda bakadde baffe baazanyanga sonko nadduulu tetukyalina wetuzanyira tuyina amasimu gaffe getuzanyisa naye tulemera okuzanya emizanyo ku simu zaffe n'otandika okutyoboola abantu abakulu ate wetumala batyoboola tuleeta byabufuzi nze nawamba mpagira ekibiina ekirala ekikwatagana ku Kabaka twambuulira biri ebibiina nsuula eri nensooka mmaliriza obwakabaka awangale ayi Ssaabasajja gusinzesitamanyirwa nyanja temanyirwa kalalankoma omulyeubirambwembampita kikomeko fred oweganda musajja wa Kabaka tetuyinza kukkiriza okumuyisa okutyoboola obuganda nga batunyomola tetuyinza kukkirizaokutuyisamu olugayu n'okutumanyira tetuyinza kukkiriza ng'abaganda era tuli bumu n'abaganda bonna mbakubira omulanga mwenna abali eyo mujje akasajja kano bekadda mu kkooti tuddewo tubeerewo tulabe akasabirwa omusango nga bwe tubaddewo olwaleero era mbasaba mujjenga mu bungi tubeerewo kasabirwa omusango mu mazima n'obwenkanya kategeere nti Ssaabasajja wa Buganda tayisibwamu maaso tamanyirwa pulogoma ya Buganda teera kubatyibwa nga we tuli ali mukabi abaziika tuli mukabi omusaayi ngalamusizza nnyo erinnya mbawanga nantaba nga nva mu Buganda kwe kwaffe kino ekiri mu ggwanga oba ekiri mu Buganda bamaama b'eggwanga musudde nnyo obuvunaanyizibwa tetukyawa baana budde kubatereeza kino kye mulaba ekiri ku mwana oyo muzadde kusuula buvunaanyizibwa bwe bazadde bannange bamaama musudde nnyo obuvunaanyizibwa bwammwe mulese emirimu gyammwe abaana bafuuse ebisekererwa abaana bafuuse ebitategeerekeka kino kiriwo olwa muzadde kubeera nti teyatwala buvunaanyizibwa bwe bazadde bannange kino kye tugenda okulaba si muzadde w'oyo omwana yekka naawe muzadde munnange ali eyo bw'otootwale buvunaanyizibwa bwo omwana bw'otamukaabya mbuto akukaabya mbukulu
nsaba tudde emabega tweddaabirize tweddaabulule abazadde tuddemu tutuuze abaana abaana tubakuze mu nkuza entuufu bamaama ffe tuyina omulimu gw'okukuza abaana naye abaana tubasuuliridde nsaba bannange mwenna abakuŋŋaanye ne tujja ku kkooti okubugiriza omusango guno nsaba tetuggwamu maanyi era twekunge tukomewo Buganda esigala Buganda kuba tuli Baganda ba Katonda guno omulembe gwaffe gwavuka tulina okulwanirira Buganda Buganda lwazi naye nga naffe tugirwanirira awangaale bbaffe.